Sheikh Abdullah Ssemambo nga yakalondebwa kuba Mufti wa Uganda ow'ekiseera atandise emirimu gy'okusisinkana abasiraamu nga leero asisinkanye ba district kadhi, abawummula, abeetwale n'abawalimu ku Sky Complex e Buziga. Enayaniziddwa omugagga essika embuga ne bamaseeka wakati mu kusindogoma kw'amataali. Asoose kugenda mu kafubo ne bannamawulire mwategeereza nti abakulembeze b'e Busoga beyalabye nga bawakanya okulondebwa kwe, tabalinaako buzibu naye si be batwala Busoga yonna. Era ne mu General Assembly yannonze baabaddemu obontegedde si abo bonna abannonze bammembers abamu, kikumala bumazi nti mu bannonze abakiise bataano kubalina okuva embaale abana abaabaddewo. Sheikh Ssemambo agamba nti essaawa agatta ebibinja eky'ekibuli ne Kampala mukadde eimaze ebbanga nga bikoonagana. Abasiraamu ba Uganda balwanye nnyo okulaba nti baleetawo enjawulo n'obukulembeze obwo. Kyendowooza nti n'ekibuli Mufti aliyo yalibadde tajja kujja kukolera yali efforts ezaateekebwawo n'okulaba jama ba salafu tabliki nabo ne bajoininga ne kagamba bakoowa. Bamaseeko okuli Abudu Ssenyonyi okuva e Kayunga, Muhammad Ssebaggala eyali kadhi we Wakiso ne Sheikh Muhammad Kabuye eyali ow'e Butambala babaddeyo era ebigambo byabwe bibadde bikaawa eri Mufti Mbajje. Kyewuunyisa okuba nti wakyaliyo mu Uganda muno omuntu akyayimirira ne Mubajje, kwebyo byonna byonna byakoze eki? Byatunze. Ababadde munda mu Supreme Council tumanye ennaku mwe mutamanyi tetusobola kubabuulira, tuyina ebizibu bingi ebibadde munda eyo nga bikaabya amaziga. Ne tugamba nti tuzimbe ekitebe kyaffe tukiteekeko ekikomera, ne tusonda ssente, sirina kye ntya byonna mbyogera kuba mbimanyi. Ezo naazikola ki? Nazeveza, nazikuba ejjuba. Obusiraamu bubadde butuluma, omusajja yatulemerako, ne tusomeddwa ne tuzimalayo, ekintu ne tukita. Essaawa yonna woofiisi yo kati eri mu ttaano zaffe, omusajja yenga ye abanaamulaba emikono ng'agenda babeere nga bamulinda insha Allahu ta'ala. Tubayozaayoza emitima gibakke Allah subhana wataala aleese omununuzi. Omugagga essika embuga asibye abasiraamu bakolere wamu okununula emmaali y'obusiraamu. Kati bwe tulaba opportunity ng'eno, this is a golden chance, ne twetuulako tekiriiyo. Sebo tukusuubiza tulinu wamu naawe era nga tugenda kulwanirako paka. Sheikh Ssemambo ategeeza nti bakufuba okulaba ng'omuyaga oguliwo guggwaawo. Obwesige kintu kikulu, n'olwekyo twagala kibuyaga. Ono akunse ebbanga eddene, Katonda amutwale. Abagumiza nti si mu luvu wa byanfuna era nti ebbanga lyamaze ne Mufti Mbajje abadde teyingiza mivuyo. Namala emyaka ena nga simanyi nakatabo ka bbanka bekakola ki? Bekafaanana. Era sikintwalirako budde nkinoonyereze nkimanye. Mu ngeri emu abakiise abalonze Sheikh Ssemambo nga Mufti w'ekiseera mutamiruka eyatudde eggango baanukudde ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council Hajja Abbas Mulubya eyabalumbye nti beboogera nti basizeewo Mufti addeko ebbali banyumya mu bunyumya. Ebiteeso byonna ebyateeseddwa mu lukiiko olwo tulowooza yatukkiriza nti bimenya amateeka. Sheikh Ssaggule yalondeddwa nga ssentebe wa General Assembly w'ekiseera agamba nti ab'ekiwayi kya Mbajje bajulidde kikeerezi nkati kye bagenda okuzzaako kwe kusitula Sheikh Ssemambo bamutwale ku kitebe e Kampala mukadde. Ajja kugenda ku kitebe era twagala Mufti waffe atambule bulungi ng'ettaali likuba. Abadde Mufti bannaye abasiraamu tumusabire tumuteeke mu dduwa agume. Boogedde gye bajja amaanyi batuuka okumuza Mufti Mbajje ne banne nga basabulula ebyayogeddwa nti byakoleddwa wabweru w'amateeka. Ekyo si kituufu kubanga byakoleddwa mu mateeka. Twamaze okufuna court order, tuli executinga bulungi akati abo byanywanga biba bijjiramu wa. Tugambo nabadde acting we addewa abadde bituwe adde mu abinga akola